ono wamatovu Muslim Senior Secondary School kilo kyabana abalenzi chona Allah kigeredde chona kiwedde as you seeing that fire omuliro tukedde kutuka ku somo lino okulaba embeera bwe yabadde era tusanze abayizi bayingidde ebiina byabwe era abasomesa tebatukkiriza kwogerako nabo okusinza kwomu ku basomesa ku somo lino eyabadde yakafuluma omuzikiti Yusuf Lubega agamba nti olwafulumye omuzikiti yalabye omuliro nga guva mu kisulo ky'abaana naye kwe kulabula banne era bagenze okutuuka ng'ekisulo kikutta omuliro nga guva mu kisulo ekyabadde kisibe ne kufulu bampita nze nabadde emindi etyabadde yakafuluma kuku muzikiti tutukawo nga ekisulo kikutte naye kyali ekisibe abadde bamaze okukisiba nga bagenda mu purpose zaabwe era tukina kirala kye twakoze ne tulabanga olukwa wadde wasibe ate kisumuzi omuyizi abadde nakyo nga agenze then tugezaako okkuba eddirisa tulabe omuliro wa kiki ekiguleese nga gumaze okukwata ebisulo by'abaana munda. Ono agamba nti bakira banoonya alina ekisumuluzo ekiggulawo ekisulo kino wabula ng'omuliro guno gudduka ku sipiidi ya yirigiri era we baguliddewo ng'omuliro gumaze okukwata ekizimbe kyonna era tewali kyataasiddwa. Ye omukulu w'essomo lino Rebecca Sserunjogi agamba nti yabadde yaakava ku ssomo lino ng'adda waka wabula yabadde yaakatuuka mu katawuni k'e Nakirebe yafunye essimu emutegeeza ng'ekisulo bwe kikutte omuliro era naye n'addukira ku poliisi. Nabadde mu tawuni awo Nakirebe era it took me eddakiika ndowooza nga bbiri okutuuka ku poliisi ne ginotifaye nga saagiri nze nakukola statement just told them omuliro gukutte ku ssomero I need help ne ndrivinga ne nzija ku ssimu. Ono atubuulidde nti bakyasobeddwa ku ky'okwavudde omuliro guno kubanga ekizimbe kyonna kibaddeko masannyalaze ga njuba kale nga kyandibanga waliwo abatamanya ng'amba abakoze ekikulu eky'okwokya ekizimbe kino wabula ono abasekeredde bw'ategeeza nti kasita obulamu bw'abayizi tekuli bw'avuddewo. Soketi yonna kikozesa maanyi ga njuba naye ffenna kikyatutabudde omuliro ogujja gwakoze eki naye tulowooza nti wayinza okubaawo omuntu omutima ogutali mulungi kubanga baabaddewo n'entandikwa yaabwe. Poliisi ya Katonga ng'eyita mu mwogezi waayo Majid Karim ekakasizza omuliro guno era egamba nti ku ssaawa 3 ez'ekiro baafunye amawulire era nabo ne basitukiramu okulaba ogubadde. Ne ssaawa 3 n'ekitundu poliisi ya MPG yafunye amawulire nti waliwo omuliro gwabadde gukutte ekisulo mu ssomero lye bayita Wamatovu Muslim Seed School. Ono atubuulidde nti bakolaganye ne poliisi ezikiza omuliro wala we yatuukidde nga batuuze nga bamaze okukolako kye basobola era nayo n'etandikiraawo. Empigi poliisi ng'ekulembeddwa DPC badduse mangu ne batuuka ku scene ne bakubira ne Fire and Rescue Services Brigade naye yagezezaako okutuuka mu budde naye yagenze okutuuka ekisulo omuliro gwabadde mungi kyabadde kyamazedde okujja n'enzikiza omuliro. Ono era asabye abasomesa okwongera okufuba okulaba nga bateekawo obukumi obw'amaanyi ssaako n'okussa kamera ku bizimbe byabwe okusobola okulondoola abakozi abakola ebikolobero nga bino. N'olwekyo ku bisulo byonna mugeze nnyo okwongerako obukuumi sola nti bw'aba waliwo abantu be mutategeera mutuwabule mutubuulire mangu tukole ki turespondinge. Abantu abenje okubadde omubaka omukyewe wa Mpigi Teddy Nambooze wamu n'omukulu w'essomero St. Maria Goretti Katende Margaret Kyambadde babaddukidde ne mifalisa abayizi kwe babadde batandikira era wano omubaka asuubizza okuteeka ensonga eno mu kakiiko ka Paalamenti okusala amagezi ku butya be banaayambako essomero lino. Omwana asobola okusoma nga bw'aveeka ate n'afuna quality yennyini eya information gye yeetaaga okubanga excelling nga tesobola kulifiirwa. Kyonna ekibaawo kiba kinkwatako ng'omuntu ate era ng'omukulembeze ow'ekitonde. Nga bwe ndi mu kweteekateeka ne ripooti yengenda okukola ogitwala mu ofiisi ya bigwawo nga tebiraze twabe domitri weddawo. Kirudde Muzaffar yabadde Kuladeota TV amasukkulumu.